Dependable News Africa gwe mukutuko olinze Murushid Segawa. Obukeredde olunaku olwaleero ku Lwokusatu nga President ow'eggwanga erya America Donald Trump alangiridde agamba tongezaayo ceasefire tatubuulidde nnaku mmeka naye agambye Iran tugiwadde omukisa omulala kati ono asigadde yeegagassa asigadde yeewaana agamba ffe twabadde bakuba tula ggwanga lineno naye Pakistan yegeza maaso n'okubeera ng'ebiyingiramu ono yagambye Field Marshal Asim Munir oyo nno ye Army Chief ow'eggwanga erya Pakistan kossa ne Prime Minister Shahbaz Sharif be basobodde okubeera nga bansabye mu butongole ne baŋŋamba munnange ogira olindako okulumba eggwanga era Iran mpaka nga tugeza maaso n'okubeera nga tukwatagana n'abakulembeze mu ggwanga eryo tubeeko kye tukkaanyaako. Bagamba twetaaga okukolawo unified proposal era Trump agamba ninze proposal enaava muna mu ggwanga era Iran tulabe ki ekiragala maaso n'okubeera nga kiddako naye teba kuba Pakistan twabadde tubamaze twabadde tugenda kukomawo twabadde tugenda bakuba era Shahbaz Sharif bwatyo yasobodde okubeera ng'ateeka obubaka ku mukutu gwe ogwa X n'agamba newankubadde ceasefire eno yageze maaso n'okubeera nga eyongerebwayo tubasaba muleke kugivayoletinga buli omu agoberera amateeka buli omu yeekuume nonno biriwo ebityo naye ag'omunkubo gagenda maaso n'okubeera nga galaga nti Trump yandibanga yayongeddeyo ennaku 3 ku 5 yandibanga yayongeddeyo ennaku 3 ku 5 ye mu bigambo bye tiyatubuulidde ddi lwegenda kuggwaako gye yayongeddeyo naye bagamba omusajja yandibanga yataddewo nsalesale wa nnaku 3 ku 5 bano ababiri buli omu agenda maaso n'okubeera nga mwattu alaga nti talina kubeera ng'atambulira mu nkwawa za munne Iran eyagala okulaga nti ssebo tetujja kutambulira ku biragiro byo ne America eyagala okulaga nti ssebo kye tusalawo kyolina okugenda maaso n'okubeera nga ogondera n'okugoberera kati ceasefire eyasooka ennaku 14 olunaku olwaleero eweddeko kati gye bongeddeyo tulinze tulabe ki ekinagenda maaso n'okubeera nga amattu kiddako wakati mu kubeera nga ebyo bitambula weebito kiraga nti ne ku ludda olw'omusajja Omumerika si birungi olutalo lwabaddemu n'omusajja Omu-Iran kiraga nti interceptor missiles ze zigeze maaso n'okubeera nga zongera okukendeerera ddala nti abasajja bakozeseza ekitundutundu ku interceptor missiles zaabwe eziri mu Middle East era Iran ebakwongera lutalo ennaku endala nga 15 muganda wange America yali yeetaga interceptor missiles endala abasajja batubuulidde ne bagamba okusinziira ku kunoonyereza okukoleddwa muganda wange aba Center for Strategic and International Studies CSIS bwe batyo bageze maaso n'okubeera nga bateekayo olunaku olw'ejjo ne bagamba abasajja baleeta ebikola kye kituufu America yasomba ebikola mu Middle East ne bituuka emizinga gyatuuka ennyonyi nga weeziri emmere ennwanyi nga weeziri naye Iran drones n'emizinga byabadde bagenda maaso n'okubeera nga bakozesa ekyamazima America ebadde ekasukira kumukumu ng'erina okukuuma amawanga okuli Kuwait Bahrain Qatar UAE Saudi Arabia Jordan ne Iraq kati kaakati mu mbeera nga bweri Omu-Iran nga ye akozesa ebyokulwanyisa ebya layisi okugeza Shahid drone ng'azisindika ng'abasajja ozikuba balina okukozesa Patriot missiles kati mu ntandikwa kiraga nti omusajja Omumerika yagenda maaso n'okubeera nga ayungula Patriot system n'aleeta terminal high altitude area defense oba third batteries ne third missiles zonna nga weeziri era bino eno mugenda maaso n'okubeera nga abiri tenamanya bijja kunnyambako okulwana olutalo era ng'alubaze lujja kukulungula ennaku 5 ku 7 naye mwattu gye byaggweera nga bayingidde ennaku 40 kati abasajja baleeta interceptor missiles eza Patriot bayungula eziri eyo muganda wange mu 23 kati kiraga nti babadde bakakozesaako 16
ku 2030 Patriot Air Defense Systems nkugambye emizinga eja interceptor nga bakakozesaako wakati w'1600 n'1403 kwe 1233 zebagenda maaso n'okubeera nga mwattu baleeta oba ezibaddewo. Kati bwe tudda ku third abasajja baneeno kiraga baleeta 360 naye sofa babadde bakakozesaako wakati w'19 n'209. Kati gwampuliriza abasajja baneeno omuzinga gumu ogwa Patriot gugulwa obukadde 4 ensimbi eza $. Omuzinga gumu ogwa third gugula obukadde 12 ensimbi eza $. Kati ate shahidi emu eri wakati w'emitwalo 2 n'emitwalo 5. Kitegeeza ki? Nti omuzinga gumu gwebadde bakozesa ekyamazima babadde bafiirwa kinene nnyo okusinziira ku ekyo kyebadde nga bagenda maaso n'okubeera nga mwattu batagetinga. Kati mu mbeera endala era kyongedde okubeera nga kitulaga nti okola Patriot missiles, third missiles endala kitwalamuko ku budde. Olina okutwalamuko ku budde osooka n'odalinga n'ogamba njagala bwe giti abasajja bagenda maaso n'okubeera nga bateekateeka ate okugikutuusaako. Era we giggwa oba olina okiwaayo mugana wange ennaku nga ziizo okutuukako kuba egimu giyita ku mazzi okuleka egyo mwattu egikozesa cargo planes ne bagitika ku cargo planes ne gisobola okugenda maaso n'okubeera nga gituuka. Kati America ku ludda olwo ebadde teri bulungi ng'ebyokulwanyisa bikendedde. Kati abasajja aba Ukraine bakolayo bu defense system bwabwe obusobola okuba mugana wange drones ez'omusajja Omurussia era nga zifaanagana n'ez'omusajja Omuyiraani. Naye bw'oba weetegereza ate egimu ku mizinga Iran gye badde egenda maaso n'okubeera nga ekasuka nga buno tebusobola kubeera nga bugibaka bulungi nnyo mu kuba drones. Naye ate Iran ebadde nga ekozesa drones mugana wange ez'enjawulo nga basobola leeta Arad, basobola leeta eno Muhajiri n'endala nga basobola okuyita kuli talaba. Kati kiraga nti Patriot missiles ze zibadde nga zikuba zino shahidi drone Patriot. Kati nga zino eno the third ze zisobola okubeera nga mattu zeŋŋanga emizinga giri eri gikabejja Koramshal, Keibashkan, Kadiri n'emirala. Kati kitegeeza nti Omumerika wakati mu kubeera nga akkiriza olutalo lusirikemukko ng'akirabe nti Iran yandibanga emizinga ekyayina singa tunaasigala mu ddwaniro giyinza otuggwako ate ebintu ne byongera okubeera nga mattu bibijja. Mu mbeera endala abasajja baneeno bageze maaso n'okubeera nga batagetinga emmeeri endala bwaguuga. Eno nno ebadde yakava ku mwalo ogwa Oman olunaku olwaleero era ne basindika ka gunboat nakagenda maaso n'okubeera nga mwattu kakuba eno konteyina ne babagamba muddeeyo gye muva. Kiraga nti eno emmeeri ebadde ya ggwanga lya Bungereza era bwe batyo bageze maaso n'okubeera nga batutegeeza nti tewali n'omu akoseddwa yadde okufa. Naye Iran eyongedde okulaga nti waneeno ffe abafuga ejje era IRGC ligeze maaso n'okubeera nga likola omulimu ogwo. Era kiraga nti nyo kiguddewo wakati wa nautical miles 15 mu north east ag'eggwanga erya Oman. Era abasajja baneeno bakitegedde nti Iran bwe batekkiriza ekyamazima toyinza kugenda maaso n'okubeera nga oyisaawo emmeeri n'emu. Kati eno ebadde etambulira mu flag ey'eggwanga era Liberia. Abasajja abalala ne bagamba eno babadde tebannagiwa lukusa ebadde yeetuminkiriza ne bakubadde bo bagamba tubadde twasabye olukusa nga twabasabye ne tubagamba bannange mutukkirize tugende maaso n'okubeera nga amwattu tuyitawo. Iran egamba ebyo tubimanyi era muteekeddwa okuddayo gwe tukkiriza yalina okugenda maaso n'okubeera nga mwattu ayitawo. Kati emmeera mu Strait of Hormuz mukana wange ekyali mbi
tomala gayitawo n'olowooza ati abasajja banaakukkiriza bakuba. Naye kiraga nti n'omusajja Omumerika newankubadde yateekawo blockade, Iran ekyagala maaso n'okubeera nga eyisaawo emmeeri zaayo zikyayitawo. Kati kaakati ebivaayo biraga nti abasajja baneeno mwattu baagala maaso n'okubeera nga bayisaawo oil tanker ne gas carriers 34 mu sabbiiti emu nga ziyita mu Strait of Hormuz, nga ziyita ne ku warships ez'omusajja Omumerika zegala maaso n'okubeera nga ayungula. Kati kuliko emmeeri ziri zibwaguuga 2 oil tankers ez'omusajja Omu-Iran, ezo zo kyakakasiddwa satellite images nti zaayise mu Persian Gulf, zaayiseewo ku blockade ey'omusajja muganda wange Omumerika ne zigenda. Iran ng'egamba katulabe ki ky'onaakolawo. Zino zaabadde zeetisse million barrels eza oil obukadde 9 era bwezityo nezigala maaso n'okubeera nga zeeyongerayo. Kuliko emu emanyikiddwa nga Hero 2 ne Hedi, ezo nnono zasobodde okubeera nga amattu zoolekera ne zigamba tugenze, wabeewo atukwatako, wabeewo kale atukwatako. Zaayise mu Arabian Sea nga nnaku z'omwezi 20 guno omwezi gwe tulimu, ne zigenda ne bagamba katulabe ani anaatulemesa okuyita mu mazzi agaffe ate okutunda effuta. Amerika yagambye wayi kanjira ng'omiikirizamu, kanjira neetegereza. Iran ekyalemeddeko egamba wataddewo blockade, naye naffe ebya blockade tujjagala maaso n'okubeera nga tubiziimuula tukole ekyo kye twetaaga. Kale kakutande ogenda maaso n'okubeera nga oziwamba endala, butereevu naffe tugenda maaso n'okubeera nga twongera okumyumyulamu. Kasaba awambeeri tusika abasajja ne baggalawo Strait of Hormuz, ne bagamba tujja kuteesa era tebazze. Kati kuno omulundi bagamba mwegendereze, kubanga bwe munaakola ekirala eky'amazima ate tujja kukola n'ekisingakaawo. Kati waliwo munnange ekitongole eky'ensi yonna ekibalo kikigeze maaso n'okubeera nga kifulumya, ne bagamba olutalo Amerika lwe yaggula ku ggwanga erya Iran nga bali wamu n'eggwanga erya Israel, buli lunaku babaddenga baluteekamu biliyoni 2 ensimbi eza $. Sente ezo singa zaakwatibwa ne ziteekebwa mu bantu abateesobola, zaali bateesobola okuyamba abantu obukadde 87 zaali bayambye. Naye Amerika yagenda maaso n'okuba nga eziteeka mu byakulwana. Kikyamu, kibi nnyo nnyini ddala. Olutalo mu ggwanga erya Iran lwatirimbula abantu abawera, era ne mu mawanga ga Middle East waliyo abatonotono abagenda maaso n'okubeera nga bafa kusa n'eggwanga erya Isirayiri. Kati abasajja bagamba Amerika ezo ssente waali zikutte n'oziteeka mu bintu ebirala ebigasa. Ebyo tebitugasa, ebyo tebituyamba, era olutalo tetwagala lugenda maaso n'okubeera nga mwattu luddamu. Tubadde tukyali awo. Abakadistan Freedom Party PAK bagambye Iran ekyamenya ceasefire. Bagamba abasajja baneeno balumbye ezimu ku headquarters zaffe olunaku olwaleero ku Lwokusatu, era bakozeseza drones 4 n'emizinga. Abantu 3 bageze maaso n'okubeera nga mwattu bakosebwa bammemba aba Peshmerga. Kati kaakati tubabuulira nti Iran kyemukola mumenya mateeka, olutalo luba lwasirika ate mutwagaza ki? Bano basangibwa mu kitundu ekya Kurdistan, ggwanga muganda wange lya Iraq, beemulugunya era bakukkulumidde eggwanga erya Amerika ne babagamba bwe mulumba Iran muba mutwetaaga ne mutusaba obuyambi tubataase. Naye ate Iran saawa zino egenda maaso n'okubeera nga etulumba, temuyina kintu na kimu kye mwakozeewo, temunnavumirira nnumba zineeno, temuyina kutiisatiisa kwe mwatonzeewo, okulaba okugenda maaso n'okubeera nga mwetegereza bwetegereze ekigenda mu maaso ewatali kubaako kasito ke muteeka ku basajja abo. Abasajja bakyatukuba, abasajja bakyatulumba.
era bukyanga lutalo omwatu lutandika Iran yatagetinga nnyo ekitundu ekya Kurdistan naddala ekibuga Erbil nga baagala okukuba baneeno abakadi abatabakkiririzaamu n'agamba kati bakube kati bano bagamba wakati mu kubeera nga tulwanyisa ISIS mu myaka egy'emabega Amerika yatwetaaga naye mu kiseera kino eno balinga abatusudde ebbali balinga abalaba nti tetukyalina mugaso naye mukimanye okaddadda era mujja kuddamu twetaaga nga naffe tetukyasobola mutulekeredde Iran ekyakasuka emizinga ekyakasuka drones mu nfo z'abo abasajja kubanga bakitegeera baneeno bayinza okukozesebwa eggwanga lya Israeli n'Omumerika ogenda maaso n'okubeera nga bayeekera kati bwema nfundikira n'emboozi ey'abasajja aba Hezbollah bagambye ebya yellow line Israel yagenze maaso n'okubeera nga eteekayo tetubikkiriza tugenda breakinga yellow line tugenda kuyitawo tulumbe amagye g'omusajja omuyudaaya ebiri e Gaza eno tebijja kujja era waliwo omubaka wa parliament munamu ggwanga era Lebanon amanyikiddwa nga Hassan Fadlallah oyo nno wa Hezbollah bw'atyo yageze maaso n'okubeera nga atutegeeza olunaku olw'Emmande n'alaga nti nno ekituufu kiri nti Israeli eyagala tumanyiira kano kamanyiro kennyini yellow line bye biki jjukira abasajja kasaba bava mu nteeseganya munamu ggwanga eri Amerika Israeli nejja neegamba kati tutaddewo yellow line e Lebanon lw'olunaku lwa 6 era baasirisamu mu kulwanagana ennaku 10 newankubadde Hezbollah teyakiikirirwa gavumenti ya Lebanon ye yagenda kati bagambye ebya yellow line tetubimanyi era tugenda gisala tukuba omuyudaaya bw'aba mugezi afulume eggwanga era Lebanon kale bwe bito bwe bikyagenda maaso n'okubeera nga bitambula nze Murashid Segawa.